Mazima era wola bakutamya omanya nti waba wayikuddwawo ekkaabi oba eddanzi oba essaabi kale nze musisi bosa Jeffrey Munnabusiro nkonge ya mufule nandabira teyakimu kiwoowo olumunye gwavu atalina mazita lyandisaava kubanga ndi mwana wa babejja omugenzi mu lulimi oluganda era ssaabasumi wa lukamuwonya ebulamu kakati guno muzizo gwenjagadde leero kutegeere kizira omukyala yenna okunyiga emmere nga ekyalimu ebyayi nga byesibye kubanga bisibiddwamu mu mmere kubanga bw'okola ekintu ekyo omuzizo ogwo omanyi omuzizo libateeka kati teeki libalisaawo naye amagezi ameye kusifu mu kyo abaana b'omukyala oyo anyiga emmere ng'aginyigiddemu ebyayi tebava mu makomera simanyi oba bakyala mwegendereza nnyo naye abantu abamu ab'ensangi zino obulombolombo babusudde tebulaba ebintu ebimu ebigwawo mwetemwebuuza lwaki bigwawo naye nga bigwawo oluusi olw'okumenya obulombolombo n'emizizo emikulu ogwo omuzizo obadde ogumanyi kasiti okitegedde kiyize Munnabusiro mbaagala nnyo ate mbaagaliza bye munjagaliza awangale magulu nnyonda.